Yigwa Luganda mugabo tikide. Esira kuruno twasalawo kuliteeka kubogezi boku mikolo kubanga omulimo gwe bakola munene nnyo ate abantu babakkiririzaamu era ekigambo kye boogera lufuuka na lupimo lupimiro lwa lulimi muntu agamba ha kino omwogezi yayogera ku mukolo gwa gundi yakyogera n'olwekyo kye kiteekwa okubeera nga kituufu ate oluusi nga si kituufu kakati waliwo ekigambo waliwo ekikolwa kikolwa mu kikola bulungi naye oba oliawo ekigambo oba ebigambo bye mweyambisa ne byonoona amakulu gaabyo oba oluusi mwaliyambisizza ye mwalifunyeyo ekikola kituufu naye ate ekigambo nga tikijja otuuka ekiseera n'oyagala oba okutulula omwenge ate nno titujja kuyita kufuka mwenge si kufuka naye okutulula okwata endeku endeku n'ogitulula n'otulula omwenge ng'oguteeka mu ndeku nga ogujja mu kiro oguteeka mu ndeku n'olwekyo togamba nti nfuka mwenge awo tojja kubeera ng'ate ekigambo kyogedde ate kyanjawulo nnyo kw'ekyoba otegeeza n'olwekyo kuno tukuyita okutulula kakati bw'omala okutulula osooka n'onywako mu kunywako okwo ekikolwa ekyo kye tuyita okwegobola n'olwekyo togamba nti taata kansooke nnyweko waliwo abagamba taata kakati kanyweko ku lwagundi taata kati nywa ku lwagundi taata kakati olwo kuba kwegobola era okwegobola kuno tekukoma wano wokka naye ne bw'oba n'omukyala naye yeegobola ayinza okubega katugambe si mu mbeera yakwanjula naye n'abega ekibego ekitole n'akiteeka mu gundi ye mu maaso ge kakati olwo aba yeegobodde nange bw'oba onkyalidde ne nsooka nfuka ku mwenge nenywako nga sinnakuwa kubanga ndowooza abaganda oba baava dda nga beekengera nga gambayo ono analowooza nti muwadde butwa kwe kusalawo n'asooka anywako olwo ekikolwa ekyo nako tukuyita okwegobola mwebale nnyo n'olwekyo mu kifo ky'ogamba nti kanyweko ogamba nti kamale taata okwegobola bw'omala ng'atoowa n'abalala mwebale nnyo Yigwa Luganda mugabo tikidde.